abalimi abasoba mu 1500 bebakedde okwetaba mu musomo ogwategekeddwa Bannakyewa ba South World ku kitebe ky'ekitongole kino makedde mu kikoni mu ggombolola y'e Kawempe. Abalimi bano basomeseddwa ku nnima ey'omulembe nga bakozesa ebifo ebifunda okusobola okwefuniramu ejjamba. Twakizuula nti no abantu baffe abasinga ababeera mu Kampala babeera mu buzigo, kale nga we bali sipeesi ntono nnyo. Kati ffe ne tuvaayo ne tugamba nti teweetaaga sipeesi nnene nnyo, nti n'olina ettaka ddene nnyo okukola ebintu skills ezigwa mu agriculture. Nammono Geneti akulira entambuza y'emirimu mu kitongole kino atubuulidde ku kigendererwa ky'okutegeka omusomo guno. Kubasomesa engeri gye bayinza okusimamu obutiko ku kabalaza we bali, okukola eddagala erifuuyirira, okukola amata okuva mu soya, nga bino oyinza obikolera awo w'obeera wadde ekifo kifunda. Nammono agamba nti ebintu bingi ebiva mu bulimi nga bya mugaso nnyo ddala, newankubadde nga gavumenti tekoze kimala kwongera kukwasizaako balimi. Tukubira omulanga eri gavumenti okujja wansi mu grassroots organizations nga South World bajje batukwatireko, kuba kati ffe nga South World tusomesezza abantu bangi nnyo mu skills zino. Bano bwe batyo bakubiriza abalimi okwetanira okukozesa ebigimusa binnakavundira bave ku bigimusa ebikolerere, bye bagamba nti bye bimu ku biviiriddeko abantu okukwatibwa endwadde ez'enjawulo n'okwonooneka kw'ettaka. Otuuka malwaliro tuli bulala, tuli bubi, naye kiva ku ki? Kyolya omubiri gwo kyojja okufuuka. What you eat is what you look like. So let's turn into organic farms, organic farming, organic pesticides, organic fertilizers. Abamu ku balimi betwogeddeko nabo batubuulidde ku ebyo bibalize mu musomo guno. Ndese musomo guno kwe kumanya ebintu nga ebifuuyira ebirime n'ebintu ebigimusa ebirime nga ebine by'abazungu birwaza kansa. Kibadde kyakozesebwa ky'amaanyi okulya nti basobola okukolamu amata, ate ng'amata kintu kyetaagisa nnyo ewaka. Paul Bakabulindi, BBS Terefayina, Gambuuze.